Ensonga ekyasinze okumalawo obusungu wamu n'obutakkaanya wakati w'abaagalana teri kyenkana sex. Ensonga njogeddeko emirundi egiwera. Ti sex gwe mwenge ogumunaaza ennaku enge obusungu bwonna eri wakati w'abaagalana. Singa omwagalwa wo omusobezza teri neetonda esinganga ya sex, kibi nnyo abaagalana nga munyigakanye ne mugaana okwegatta. Buli omu n'akuba munne enkokola era buli omu n'atunula bule na bweya. Ekyo kigenda kkiipinga obusungu wakati wammwe era kigenda kuyeetinga okwewalana okwannamaddala okwetuusaako bulabe awatali kusonyiwa gana mwembi na mwembi. Sekisi Katonda yagitonda ng'emalawo obusungu bwonna omwagalwawo bw'abadde akulinako. Nyabo togezaako kugaana ng'omusajja wo yeetonda bw'ayanjuluza amakuluko, oba sebo omwagalwawo bw'abanga bambi yeetonda bw'akuteeka wakati mu magulu ge. Teweefuula wa kitalo okuleka ng'omujugala oyo ng'okakasa nti badde wamukyawa dda, ng'era bulijjo ononya watandikira omukyawe ebyaddala. Kale gamanya n'eddoboozi yinza kujja Bashir. Temwerabira ebyakabi byonna weebiri ntumiddeko nnyo ku bakasitoma bange abalungi abanoonya era babeeteeka mu ssente, naddala abasindika ssente nga mugula ebintu nga mulye bule n'ebweya ne muneesiga. Mmwe abakyasinze era mukola ky'amaanyi nnyo nnyo ddala, nange sijja kukoma kubaweereza nga temwerabira ebyakabi byonna weebiri nga